Okusinziira ku Retired General Mugisha Muntu agamba nti abakulembeze b'ekibiina kya Alliance for National Transformation basazeewo okukka wansi mu byalo n'ekigendererwa ky'okulaba nga basomesa wamu n'okumatiza bannakyalo. Enkola wamu n'omulamwa gw'ekibiina kino nga kino kye kiyinza okuyambako okusima omusingi gw'ekibiina ogw'amaanyi. Muntu ng'ayogerako eri abantu b'ekyalo ky'ekisoga ekisangibwa mu disitulikiti y'e Mukono. Agamba nti mu kaseera kano tebali mu kunoonya muwendo munene ogw'abawagizi wabula bali mu kaweefube w'okulaba nga bafuna abantu abasobola okutegeera omulamwa gw'ekibiina kino nga batandikira wansi mu byalo. Abakyala musanvu, akakiiko akawakati abantu mwenda, kasita ffe tufuna abantu abo muli kyalo mu Uganda, muli muluka mu Uganda, muli gombola mu Uganda. Tuwanga tumanyi nti tuzimbye omusingi omunywevu awo tutandikira nga tetunagenda wala okunoonya abantu abangi abawagira ekibiina. Muntu agamba nti mu kaseera kano bali mu kaweefube w'okulaba nga banyikiza endowooza yaabwe eri abantu ng'enkola eno y'eyinza okuyambako ekibiina kyonna okubeera nga ky'amaanyi. Omusingi ogw'okubiri kwe tuzimbirako endowooza n'ebigendererwa byabo abantu ababa nga basikiriddwa ne bayingira ekibiina ne babeera abakulembeze. Kubanga bw'ogenda mu kibiina n'osanga nti mu bantu kumi buli muntu alina endowooza ye, ekibiina ekyo ne bwe kibeera n'abantu miliyoni asatu tekisobola kuwangana. Ono ategeezezza abatuuze bano nti eggwanga okubeera n'omulamwa ogw'enkyukakyuka buli muntu alina okusituukiramu. Kamukulajjala, bw'owuliriza ku lwebyo otuula ku TV mu bantu kumi musanvu bali mu kulajjala, mu bantu kumi musanvu bali mu kwemulugunya. Ne weebuuza okwemulugunya n'okulajjala mulowooza kijja kugonjoola ki? Era kyetulaga si walungi bwe tusigala mu kulajjala. Muntu atambudde n'abakulembeze abalala okuva mu kibiina kino okubadde Alice Alaso, Sarah Nakintu ng'ono yakikulembera mu disitulikiti y'e Mukono era nabo baliko bye bategeezezza abatuuze. Abantu olwaleero bwe byetama twagala okuzaamu essuubi, tetwagwamu ssuubi, tetwagwamu maanyi. Alliance for National Transformation ezze n'essomoso ery'eggwanga lino eno. Tulaba eggwanga lyaffe nga teririna mitendera mituufu okulwanirira abaana baffe ne baba nga bagenze yeebweru okola ki? Okola ogwakadaama. Naye nga singa gavumenti yaffe yali nungi, olwaleero omwana oyo asobola okola ono ng'ali ewaabwe ate n'akola ne ssente ezisinga ddala zaakola ki? Zaakola eyo. And I also want you to know that we are interested in creating a Uganda that works for all of us. Right now, the Uganda we have works for only a few people. They've talked about the taxes that you pay, but then you don't realize the services that you deserve. Ensonga lwaki olaba tujjawo ne tusinkana twagala twogeraganye maaso ku maaso. Omuntu akulumirirwa ayagala ayogere ng'akulaba mu maaso, ategeere ky'oliko, ategeere ekizibu ky'olina, si kumala kwogera mu bbanga n'avaayo naawe n'osigala mu bizibu bye. Bw'oba nga tusuubira okulembera eggwanga lino, twagala tujje nga tumanye ebizibu by'abantu. Babatuuze b'e Mukono basabye Muntu ne banne okulaba nga beegatta n'ebibiina ebirala ebirina amasannyalaze. Kino badde nsala obusabi obanga kinaffe kijja kukuza naye naffe tuweeko we tunyigibwa nsobole okuba ngatambulirawo. Abaganda bagamba kyaganya wamu ekaluma ennyama, kino ekibiina kizze waliwo n'ekirala ekyajja n'ekirala n'ekirala. Lwaki temwegatta nebeera omuntu atya okusobola okusigala ekintu ekyo ekisitowa?